akawumbi akamu n'obukadde obumeka obugenda okuteekebwawo ku lwa Benihini ajje Uganda amala aveewo Uganda ng'abadde alima Lubode ng'okyalima kyokka noyinza okuba nga yasonze nosonda nga kankubulye abantu basonda sente naye ng'ekkanisa eziri mu byalo ekkanisa zaabwe tebasobola ziyimirirawo okitegeera abantu bagenda nyiga banyinge tukkirize tutereeze banyabo ne basebo tutereeze Benihini mutuufu oba si mutuufu it is okay ne tukwate yes tutereeze banji betese bali mu kusiiba bagala kutapinga mafuta lwaki ntapinga mugo omuntu kale katulabe bwe sita tapinge muga muntu ne tapinga muga Katonda Musumba nkiddamu yandi ku expose simukiririza mungu ki mukimanyi nti abalokola abamu tufaanagana ng'abana abasinze ebibumbe direct oyinza obutegulumiza naye abantu basobola okugulumiza okimanyi nti abantu banji bafudde abasumba bannabbi b'obulimba okugeza omwana obuwala ze mu counseling musumba nkwata akonsabiri nasiko omukono omurundi gumu naguteeka bali bakikoze olwe yangamba musumba alusazi ntwala ziba mu lubuto nenkwata ku lubuto nsabe yali muwala nensaba mbadi mu kusaba ngenda okulyaka musumba asabira ddala weziviira ddala nakkiriza omukono gwe ziva alusazi veyo nze ate mmanyi zitani awoti yatuma yasituka yejira kuba alusa at least wadigambi zita wagulu butalia ni kati ate yumu mugono naso omukono goloza bameka abasumba babikoze bawo bukubifa yawe mbera neddamu banji nti naffe kenyini abantu tuleetedde abantu bana abaweereza ba Katonda okutwesittalako ne tubakyamya ebya serious ebyaddala enchuka yabaweereddwa bannayuganda ebyaddala tunyweze kubanga ekintu bwe kiba kinaabaawo kisookera mu nsi ya mwoyo takisobola kuhappeninga nga wonsi y'omwoyo tekikoleddwa kirina kusooka eri buli kyolaba mu bulamu buno buli omu amaaso Benihini ajja is coming is coming alinga kabaka agenda ali wansi tulinze kati kankubuulire katulabe bwanajja Uganda bwene kwata omuliro waliwo akabonero akesimba yes fenna tuli baweereza banyabo ne basabo tuwe supporting tekuba kunyiga oko musumba si kunyiga kiringanga abasumba baleeta abayimbi okuva ebweru mu Nigeria n'obasasula sente empitirivu nenga abaana baffe wano oyimbisa mitwalo 2 5 mu transport gunte yawo bujuli status kuteesa mu musumba mugambi mitwalo 5 muwajachi mukwata kadomola ku shero mufukira wanfuta getano adde ya bwaweereza mukama bane tuddemu amagezi ag'omwoyo bine bigambo mwe abagala okunyimiriza okubyogera banyi bankubira amasimu nga bantiisa nze timuntiisa kubanga simu abanteekawo simu abankola sitya ne bwenva Export TV to the world. Kankwanjulire Cambridge Junior School esangibwa Matugga Kito bano beesowoddeyo okubangula omwana ow'omulembe guno omwana agenda okufuluma ng'alina obukugu obulala bungi omuli okukozesa ebyuma bikalimagezi oba kompyuta okuwuga okuyimba n'okukuba ebivuga byonna ate nga ne co-curricular activities tetuzisudde muguluka buli nzikiriza y'omwana essibwako essiira tulina day ne boarding buli ekikozesebwa ku ssomero omwana akisangako abasomesa baffe batendeke tusobola okulabirira omwana wo okumala ebbanga lyonna ne bwe guba mwaka mulamba kusa neddekeya eri abannassale Cambridge Junior School esangibwa Matugga Kito kilomita 1 okuva ku Bombo Road okumanya ebisingawo kubira administrator ku 0773 01 14 12 oba kubira director ku 0752 52 865 Cambridge Junior School, a well for knowledge. Export TV tukomyewo gwe wenna mukwano gwaffe agoberera programs zaffe ez'engeri ez'enjawulo ku mutimbagano YouTube channel yaffe ogenda subscribing abagita Export TV ate bw'ofuna obubaka buno yonna gy'oba obufunye ngenda kusaba bwongereyo ne banna abalala bangi
babufune, obufunye video, obufunye audio bongereyo. Tukomyewo ne musumba Ronnie Karungi okuva ku Arise International Church gayaza nakasajja. Tugende maaso n'enteekateeka nkuyanja abadde abuliriddemu wano ku mukutu bwaguuga naye kyaddaaki amaze n'aboneka nga sinaba mukwasa ndasanyi oba akazinda byalo. Ngenda kujjukiza mikano gyaffe aba God Hills Herbal Medicine mu abalina endwadde ezitali za ngeri emu, prostate enlargement, hernia, asthma, ulcer, sinuses, back and joint pain, brain tumor, diabetes, fibroids, allergy, syphilis n'endwadde endala nyingi nnyo. Ogenda kwekwata aba God Hills Herbal Medicine. Enamba yabwe y'essimu ku WhatsApp ku 0706069423. Atusobola n'obakyalirako ku mutimbagano gwabwe gwa TikTok n'omanya bingi ebisingawo. Eddagala lyabwe watya we likola, watya we wolifunamu delivery yawo bikutuuka kusoduka ku TikTok atiteka mu God Hills Herbal Medicine mwambaligane bukanzu. Alpha Media Production ebifaananyi banaye emikolo mutu w'emikolo abali ebweru gwanga mutu w'emikolo birthday kwanjula parties niomba mulina musumba kubatiza nabalayi mwabadde n'okubatiza of recently mwabadde muita Alpha Media Production mukone tukukwata ne Yesu n'agenda okudda nga mukyalina ne footage ng'obujulizi. So wajita Alpha Media Production ku 0770 94426. Musumba Yesu yebazibwa. Mukama yebazibwa. Amen. Never knock. Uli utya musumba. Gwe totuweza. Uli utya musumba wange. Sebo Yesu ajje nga tulina ne report na reporter. No, mwabadde n'okubatiza nakula. Yes. Era mukulikeeyo. 12 days sebo. Hey. Ngo badde obuliridde badde nkulaba busoge ennaku zino badde mu njiri retreat bo badde ne conference seminar bino ebyendaga muntu bituzunza badde kubyandaga muntu ate nagenda n'enkola ensobi namalireyo S4 kati ne babireeta ku musomero newandisizeyo kati olugira we bati ddayo eri osokotereze kyokka byaganye sokwe kuzunga ne musoma nawe badde otubuzeeko baddeyo mpolampola tubadde tutambuza obuweereza Wereza butambulira ddala twebaza Mukama olwaba bayimiridde naffe abatusupportinga abagamba nti busumba kama mbaya ni mbaya obujulizi buno obulamu bulina okutuuka ku buli muntu abantu bangi bongera okulokoka ekyo kirungi nnyo era tubasaba mwongera okusigala nga muyimirira n'obuweereza twongera okusupportinga ekyaffe abalokole twe-supporting tweyagale olaba n'abatali balokole batusupportinga Liwobera ng'oli mwane waka nga mama wakugamba bannange twetaaga sente za kino teziriiwo nenga gwe bw'ogenda okukola n'okola by'okola akasente ko takalabako mukalyamu bikomando ne baana ba neighbor ekyo kibi nnyo so family bw'ebeera obulungi naawe obeera bulungi obujulizi buno bwe bunaatuuka ku buli muntu yenna naawe ogenda kufunamu kubanga abamu beerabira nti okubuulira enjiri kugazi ng'ovudde ne kubuulira n'emimwa waliwo kye bayita okutambuza obutambi busobola okukyusa abatwaje nze nfunyeko abantu bangi nga bampa obujulizi olw'obutambi obubatuuseeko kuva ku Export TV ne baddamu ne balokoka omwami oli ali mu America omujjukira ng'atuwa obujulizi ku Fido Dido nga Mukama yamukyusiza obulamu lwakatambi ke yalaba ku Expo ng'atudde ku kitanda kye mu America n'akyuka najjukira akanzire muntereeze ekkubo lyange olwalira abuulira enjiri kweli isebo abulira enjiri ate w'amaanyi musajja amaanyi so tugenda kumukyazaako era ne ku Expo Mukama nga bwali omulamu aba walina okubujulizibwe ajja kwongera okuba obujulizi abantu bano bamutegeere so mwongera okuyimirira naffe tulina crusade ennyanja waliwo gye bayita nnyanja waliwo crusade ejja ogw'omunaana okwo nga guggwako eri nnyanja naye yeetaaga ka support nnyanja kiri awo mu mukono ekitundu bakiyita nnyanja so nnyanja ekyalo bakiyita nnyanja so tukkiriza Katonda ku lwa crusade eyo okulokola emyoyo mingi n'okuwonya abantu bangi so binasobolera okusupportinga akanamba kange buze nkagaba buli kaseera kabongera ate kakusa 0708 39 4501 0708 39
45 jogereko mu Luganda 0708 0708 39 45 01 ereta kalungi Ronnie manya gange nawe ayagala okwogerako nange ku WhatsApp era eyo ya WhatsApp era eri ku ne mobile money amanya gerita so tulina program y'ekibuga banyabo ne basebo program y'ekibuga twagala kusembeza kyoto wano mu center nga ne bobo ovudde bweru osobola okuyitira wano mangu nnyo notagenda ategayaza so twagala kutandika n'ekyo tugenda okusookerako kikya counseling buli lwakubiri muno mu kibuga wano wakati tugenda kugitandika so asobola okuyimirira naffe ku kyekyo nuga musumba kamba sasulireyo ko omwezi kamba sasulireyo ko ekya TV kiri kye twali twogeddeko tobagamba twagala abantu babiri oba basatu ye mwakoma program ya TV weeri sofa tulina emitwalo 5 yatuwayo emitwalo 5 yebale nnyo weeziri ninga tetunazikozesa tusaba obwetaavu bungi so tusaba muyimirire bannange wona woyimiridde bino biro byakuwagira kuyambagana so enamba eyo osobola okuteekako sente ezo nonkubirako ne kasimu nenkusabirako okwo nenkusabirako noga musoma ntaddeko emitwalo gyange bwegiti taddeko sente bweziti nensabirako omukisa tomanya obubaka obwo buyisewo bulungi ne musumba nange kkiriza kanza kankogerera tulina program y'okugula kamera ya expo abatugera olimi kiri banyabo nsaba namwe basebo aso tuwayo akakadde atuwayo bubiri basonda million 12 mbega iridde tuyimirire kubanga kino kitukola tuli mu kuliisa memeza mwe noteka mbuya phone bo notulanga oli mukoza bintu mu nyumba ngoli mu kugolola ngoye za mu filisuti mbinga owuliriza ebigambo ebikuzimba kubanga nonsense mungi nnyo naye bwe tuyimirira ku kino ne tu supporting kigenda kukola amakulu so teka ku namba eno sente za kamera 077 077 mwenda 944 bili mukaga 266 ate waliwo batera okungamba ne soda kati oyolese waki ku channel yaffe olaba oba osonze kamera eyo sobola n'okunkuba embooko oyo muteeko otya mu kamera yaffe abasamize tubatubako era kikulu abo baba baze kagamba abeta kakanoni kaffe kali eri bateekeyo mu kafaananyi akaliko n'olufuufufu naye wate eno osobola n'okuga ati soda oyo mugye ku channel basi waliwo omukulu wano Musumba namusanga eyo wansi masanafu akafuba kayita M-Zone omwami yangamba era yangamba wenkulabirako nkutumire abamwita astronomer Tech Alfred akwagala nnyo mukulu naye wa YouTube channel naye yangamba bwaba agenda okueditinga atekako video za expo kuludda ali nalaba Musumba Ronnie era mbu mwamulokola lwakuba akyali eyo naye nga yalokoka wanjiri yamujembulya Alfred Musumba Ronnie wangamba olina ekibuuzo kye ojja kinsindikira lwenziramu musanga wendi tukimubuuze bambi mwebale kubeera bane ate nekya mwebale kwagala Musumba Ronnie abantu tubebaza olwokwagala kwe batuddiza bakwagala tubebaza bannange bakubuuza tubebaza mukama abawo omukisa buli omu woli nkusabidde omukisa bakunoonyako eggulu likulwanirire eggulu likusumulule likwambula ebyambika byonna era likuviireyo mu linnya lya Yesu naawe buli atambuza obubaka mpita amafuta agakujja ku level kwoli gakutwale ku level nene okusinga awo badde eggulu likulwanirire era likuwanirire nsumulula okuwona n'amafuta agawonya buli omu ayine wakuluma nsabye eggulu likusumulule mu linnya lya Mukama amen ndoza tusimbule Expo subscribing anzo mwana soda Musumba Ronnie atuddewo Dani wali ne Abe Full House Musumba tuli mu biro bya Luvanyuma right yes Uganda tuli mu kukaaba tuwanjaga basanyuka twagala nkyuka mwagala nkyuka are we ready for the nkyuka yeggulu ligamba ki ku nkyuka ebya serious ebyaddala enkyuka yabaweereddwa banna Uganda ebyaddala tunyweze kubanga ekintu bwe kiba kinaabaawo kisookera mu nsi ya mwoyo takisobola ku happeninga nga wonsi y'omwoyo tekikoleddwa kirina kusooka eri buli kyolaba mu bulamu buno buli kimu kiba mu nsi ya mwoyo esebo
buli kyonna kyolaba ekikolebwa mu bulamu bw'omubiri n'okujja kwaffe wano kwapangiddwa mu nsi y'omwoyo singa tebaakuteeseteese singa tetuliiwo wano ne bwe nkola kibi kiba kivudde mu nsi yamu ebiseera ebisinga ensi y'omwoyo yetukolera obulamu ensi y'omwoyo ekola ebirungi n'ebibi esebo yetuteekerateekera n'abakulembeze abanotufuga yetuteekerateekera bamemba ba palamenti abagenda okuddako mu kisanja ekyo ekijja era n'abakulembeze b'amawanga bagenda okuddako mu kisanja kino ekijja kino kye nawulidde nali nina bendi mu kwogera nabo ne mpulira eddoboozi nga ligamba nti enkyukakyuka etuuse era ebaweereddwa bagambe ebaweereddwa naye enkyukakyuka erimu embooko enkyukakyuka erimu ebizibu tugenda kuyingira era ey'abantu ng'oli yeekwatagamba kano ka disitulikiti kange mu Uganda yes bino byemulaba bigganga by'abavubuka mugenda kulaba omulaba akizimbi Katonda yatuwadde enkyukakyuka oba mulabe Katonda asobola okubawo enkyukakyuka anti gye mbadde mwagala abaana ba Isirayiri beesabira kabaka Katonda n'agamba nabbi gundi abo bamanyi kye beesabira Katonda talaba nti twagala mu nkyukakyuka nga tebirina byesabira no Katonda ayagala kati kankubuuze twagala enkyukakyuka naye gw'okyuse nze nga nze nakyuka wakyuka ddi nga nkyakulaba ng'oyambala embugu obugoye ng'olwa bulijjo Katonda yakola omuvule naawe abaganda basooka amagezi okukomaga bukyogenda musabo akamala ebbanga kinga wakagenda sigenda musabo n'ebyo ebintu sitaani yabiwamba tugezaako kununula ebintu bya Katonda ebyawambibwa kyokka banekuuma embesiriasi naye munsu mumwese putulini ani akola omuntu bamusumba Katonda ani akola abantu abayiye enkomago biki Katonda so sitaani talina kyeyakola ku nsi kunene just sitaani yeewaŋŋamya naye guno omulembe anti mumuwadde omwaganya okwewaŋŋamya nasi ffe bajjajjaffe mumuwadde omwaganya musumba enkyukakyuka eno ejja lwa bulungi ejja lwa bubi egenda kujja naye ejja lwa bubi ebya ddala Katonda ateeseza obubi Dawudi yabala abaana ba Isirayiri Katonda n'atuma malayika yetta abantu simanya wali abantu 100 yayimirira mu bbanga malayika ogwo Katonda yanyigira Dawudi abaana ba Isirayiri sibe bayonoona Katonda Dawudi kabaka abatwala ye yayonoona Katonda nga ababala lwaki Katonda yanyiga nti bana abaana ba Isirayiri be yali abala Katonda yabayinako okuvunanyizibwa n'ebyokulya n'ebyokunywa si Dawudi yakozesa akajanja n'akamanyiro nti kambabale nsobole okubateekerateekera Mukama n'amulaga nti sigwa abadde abaliisa sigwa abadde abateekerateekera nze n'atuma malayika n'alyoka ayimirira mu bbanga n'ekitala natta abantu Dawudi n'agwa mu maaso ga Katonda n'amugamba Mukama nsaba onsaasire tusaasire Mukama n'alyoka asaasira ngatta n'alumanya ne Saalumanya ye banji nkugambye abaana ba Isirayiri beesabira kabaka ne bamugamba Mukama sebo Mukama ebiseera biri yali afuganga nga ye kabaka n'amugamba sebo tukooye ddayo mu bitiibwa byoffe twesonyiwe tuwe kabaka n'abagamba kabaka gwe mwesabira mumumanyi gwe mumanyi kye mwesabira banyabo ne basebo bagenda okumaliriza nga kabaka abatadde mu mbeera ezitategeerekeka Sawulo n'atuuka n'okuleeta ebyemizizo mu Isirayiri nga yeebuuza ku musamize n'agolokosa n'omuzimu gwa eyali yafa ne gujja so banyabo ne basebo mpulira eddoboozi lyogera nti enkyukakyuka ejja change is coming very soon ejja naye erimu ebizibu Uganda tegenda kuddamu kutereera nga bwe yali eri nkubuulira amazima sebo anti kati temwagala mazima changinga no temwagala mazima obwongo bwange oba tubabuulire bye mwagala kubanga abamu abantu bababuulira bye mwagala manyi bino bye Uganda oba musumba okuyitawo yogera by'abantu bye baagala kyovulaba n'ekkanisa ezaba abantu abaogera ebintu abantu bye baagala zijjula fa aboogera ku byokwetereza ne Katonda nti bamalayika bali mu kuteekako abantu obubonero tetuyina abantu
bakusindikiriza n'okuwaayo obuwi mu church abantu aba bagira ekyamagero oyogera nti receive the anointing olina agamba I've received it pastor preach it latata nayogera n'ennimi zaatategeera na receiving kyatamanyi kubanga kyennina kyenkuwa na receiving olwayo abantu ba receivinze kankubulye abantu bangi taata ba receivinze ebintu bingi nnyo nenga tebamanyi abantu bangi kankubulire era gye twayingiddemu abantu bangi ababadde bamanyi Katonda abali mu makanisa abagendo bivaako bangi nga mwa abatuleetero biva nga ffe kubaleetera ku abasumba abantu essuubi lyabwe baaliteeka mu basumba amaaso gaabwe ne gava ku Katonda abo be bangi musumba wange tomwogerako togeza n'ogamba ku musumba wange olaba kiri kye nagamba nti nali mu church ngenda katuuti ntudde mu katebe nendaba akatambika omusumba omwana mu kibuga ng'alimu ali mu kubuulira omumanyi yesebo wamanyi alina ne TV kati ng'ali mu kubuulira mutuufu musajja mutuufu ono gwenjogerako sijja kwogera linnya li atwaja kati side kati eri tufudeyo katusale eno ne sijja babagambe nti go sidinga na yes segira banyabo ne basebo yali awandika ng'ali mu kubuulira enjiri nga abantu banotinga abantu ba receiving ayogera nnyo enjiri ya prosperity mu bbanga tono ngenda okwetegereza abantu abali 10 nga bajjudde mu kanisa mu bbanga tono ngenda okulaba nga abadde abulira butebe bukalu eddoboozi ne liŋŋamba nti ekkanisa bwetyo bweri mwe mulaba kujjuza naye nga abantu emitima tegiri kunze bali ku basumba bali ku byamagero ekyo kyokka ekikolwa ekyo musumba ekiba kikolebwa tekifuula omusumba aba akikola okubanga si mutuufu no abanga yateekawo embeera seducing no yaba mutuufu naye olw'okuba nti abantu babazze obwongo bwabwe nga busitiikinze kyovanze ku kyaki mbagamba ne bwe nagenda n'abataano nga beebo ekisikiriza abantu abo okukuŋŋaanako si gwakisaawo gwosobola okiteekawo osobola okiteekawo newegulumiza oyinza obuteegulumiza naye abantu basobola okugulumiza okimanyi nti abantu bangi bafudde abasumba bannabbi b'obulimba okugeza omwana w'obuwala azze mu kansolingi musumba nkwataako nsabiri n'asika omukono omulundi gumu n'aguteeka baali bakikozeeko olwo yaŋŋamba musumba alusazi ntwala ziba mu lubuto nenkwata ku lubuto nsabe yali muwala nensaba mbaadi mu kusaba ngenda okulyaga musumba asabira ddala weziviira ddala nakkiriza omukono gwe ziva alusa ziveeyo nze ate mmanyi sitaani awo teyatuma yasituka kuba alusa at least wandigambi ziyita waggulu butalya niye kati ate eyo nasa omukono goloza bameka abasumba bebabikoze bawo bukubifa yawe embeera neddamu bangi nti naffe kennyini abantu tuleetedde abantu bano abaweereza ba Katonda okutwesittalako ne tubakyamya era zaffe tubeere eno mu Uganda ne tugamba nti amakanisa g'abalokole gajjudde abalokole bangi naye nga Katonda eri alaba mpe era nkubuulira amazima ga Katonda eggulu bwe liraba mu kulaba kw'eggulu kubanga fe abamu naffe tufuna ku mukisa ogulaba ku kiki ekigenda mu maaso abantu batono nnyo abagenda mu ggulu nga tulaba abalokole muwange abayite bangi bajja somero naye okuva mu somero okuvaamu omuntu agenze ne bagamba nti oyo gundi kati yafuuka member parliament mu mwenyumirizaamu oyo gundi yafuuka musumba yasomera ku somero lino si kyangu abasigadde batema mpuuta bikajjo bakuba misota ku byalo yes batambuza mukene okitegeera si tetwogeredde bantu bubi nti mukeno ba mubi no just tusiga kifaananyi nti abayite bayibuli egamba nti abayite bangi naye abalonde mu batono abayite babeera batya abayite bebana bwetubuulira enjiri ne mujja mu kanisa mwabazze okufuna ebyamagero mwabazze okusabirwa naye abalondemu abalondemu okyekola gwe kennyini you position yourself ng'omukulembeze wange anyambako omukulembezeewo akuyambako fe abakulembeze tuli ba instructors tubalaga kyakkola nti tereeza wano oyina akajonjo wano kajjeemu fe tuli ba team leader era nze mu kanisa bantu bendiidi ngambagamba nze ndi just team leader kucha kumacha nenvaawo tolina bagamba nti musumba Roni wange tasobya musumba Roni ye kamala byonna ebyo bya kisiru kubanga bayibuli egamba nti bwemugamba nti muli batuukirivu mulimba nga n'amazima tegali mu mmwe bw'ogamba nti ndi mutukuvu oba olimba obutuukirivu bakola bukole si kyakaseera kamu si kya lunaku lumu si kya kadakiika ddala buli kaseera olina okulwana
oli bulaza ennyumba yo buli lunaku balaba gaalo mulala owa bulu owa papo owa kabina akawanvu akamukafaanagana akamukenkana owa brown bonna mu nnyumba etya okebera abantu bangi bali eyo ninga ne ku mulimu gy'okolya tebamanyi nti olina mulokole oyo sister bulijjo mulokole ileka naawe kyakoze no olina okwerangirira kubanga oli nkoko njeru Kristo bwe yabeeranga baamanyanga nti wuuyo atuuse abayigiriza bwe baabeeranga baabamanyanga kyovula abaayiganyizibwa nnyo nti baali kike ekitangaala nze sisobola kubeera mu kitundu lunaku 2 oba ddakiika nga 5 nga tebategedde nti ndi musumba ndi muweereza linga nange tebasobola nti oli ki nti oli kizane bino mubireke byabalimi bya mwoyo mubeere mu mberengeza mwe n'ebinyeebwa kyabulabe nnyo omulokole okubeera mu community nga tebakumanyi nti oli mulokole kubanga oli nkoko njeru ekitangala ekyakira ku ggwe kitambula ne kisaasaana buli akulaba nze newunya omuntu omu yansanga nga musumba Yesu yebazibwe nga tandabangako ninga alaba ekitangala mu nze nemugamba ani yagamba nemugamba omanyi nti sikumanyi ninkulabamu ekitangala mu ggwe waliwo ekyenjawulo ne mulokola atuula mu taxi n'alyoka abafuukira ekizibu twatulako edda mu bubasi bw'eggayaza nga nkyabutambuliramu nga oli akwata omukyala yakwata akasimu omubulizi wanjiri ku luguudo baakamugulidde kuva bweru ne bamweereza ssente agule n'atandika munange webale kungulira simu baasi yo n'atudde mu maaso byebaza obujulizi natya no tewali yaddamu kuyimirira dde oli mulokole tosobola kugamba amiina ng'abuulira enjiri ku kyasoose okukola buli omu yenywereza mu katebe sirika nze nasirika lega nze zina gasaala ondaba obudde nobukutte ondaba mukwano webale nze nantumbagamba mukama akola banene nga mukama tufudde yali awa bujulizi wacha buli muntu alina engeri gya express lekana munnange gye tuli obumyu bwazaala omwana andabika video n'agamba mbu abalokola basabira ewa musumba Tromo mulekera akajanja mu taxi mwakwata Kinfinix kiba kiwuggana kiba n'omuzinda enjale baluma muli mu jamu n'aleka kola nchawa mu Kinfinix kiwuggana kibanga kiri ku bluetooth y'emmotoka n'owulira Tromo n'abakalakala mu jamu yena abana batokotoko mwatujirira beera kifaananyi ekirikiriya mu bantu ng'abantu bwe bakutunulamu bajja bwe basebo nga balaba Katonda mu ggwe kale bakwogerera ebirala bakwogereko ebigambo naye ng'oli bw'atuula wasi naga naye mwana omuwala oyo ekituufu ku nnyumba zino abadde tayingiza ekituufu mu mizigo gino ye wanjawulo ekituufu ku mulimu guno wanjawulo kyalo kino soda wanjawulo naye olwali abalokole batukaaba mirimu oli wa ddiini kinti ndi mulokole oyo tetujja muwa tetwakyazaano omuvubuka n'agamba ye bizinensi ye kasoogera bwogezi nti oli mulokole mwawulirawo balokole bamubba balokole mwamubba neyasemba omubba musumba w'amaanyi nange lero sigenda mugamba nze ayagala oppimanya olinganze abalokole mumenye nnyo abantu emitima tutereeze ng'abalokole abasumba mumenya abantu emitima tutambule kyova bayibuli egamba nti ebyesittaza tebirirema kujja naye zimusanze oyo abireeta buli weweesittaza omuntu eggulu likukomerera ofuna kinene nnyo yes oweesittaza omuntu fe abasumba tugobye abantu mu kkanisa bannyabo ne basebo mwagafuulagamu tugobye abantu mu kkanisa gansikirano sente zafuuka sente ate nga nebyetukola ebimu abamu tebabiraga weteekawo ebibbo byonna biteekewo ninga abantu balaba kyogira bwe bakrusade balabe nti weeri olw'omusumba ali ku luguudo olwo basonze ebyuma wamaanyi nange sijja mwogera basonze ebyuma mwaka ku mwaka bagenda zimba tawa oli agamba nez'omusingi teziwera wendako mumategeera
Mukama atusasire bannange. Ekanisa egende fuka theater Musumba. Anti chovola twogera tuva ne twogera balabanga bakazanyirizi. Ningo redde tusse. Musumba ayinza obutakola bakazanyirizi. Naye buli oyogera enjiri ng'emukosa. Obanga eringa eraga obukyamu gwagoberera bwekola anyiga bunyiizi. Ekyo kibi. Wulu ya comment ka comment section naga Musumba loni ebigambo byayogera birungi ebyo nesinga bibadde biva Musumba Serwadda Musumba Kayanja Bujingo byandibadde bituufu nnyo. Ngalaba ebigambo byofubutuka birungi nete biri watheva mugwe. Biriko banyini byo abalokolo ne serious no nizembalaba. Biriko banyini byo mu birino okuva bavuga emotoke. Obwo bunabbibo nagamba mutuufu nnyo nesenga bibadde biva wa Musumba gondi nandikiriza. Mukama akusasire. So no Mukama abasasire. Ate beba Katonda akozesa ekibi ekiriwo. Ekibya. Ekibi ekiriwo. Kyakozesa. Ekya omulembe omukadde yaguyiye. Tumva mulaba twogera ate tujja base bako tujja spiritual. No we bali babereyo bajja tuwa amagezi. Inga mutero kuba consultant okutu consult. Fede tuina buzibu. Kino kye kisere kanisa tubere kimu. Tubere bumu. Tudeyo kunchuka. Ate byo bulokole tebiri mu mbono maze emyaka 4 mu bulokole. Nza singo buti. Wera baba oza muzimanya maze emyaka 8 mu bulokole. Gogenda kwewunyo genda getting a surprise dinga Krista akomyewo. Ose bakozesa experience je bangamba. Ebya bulokole tebiri mu experience. Omwoyo mutukuvu bw'omwe yawulira akozesa n'okusinga bo abalabwe balaba. Mu Bible abayigirizwa bonna batambulanga ne Kristo. Naye abasukulumako ne batako ku bigere ne bambusako ku level y'okwagala Kristo. Yokana Petero sigwe basigiza papa. Bibya kiyaye. Petero n'omwami omulaba mitani. Ogambe Jacobo. Yes. Jacobo. Yes. Abo basulanga mu kifuba kya Mukama ffe Yesu. Kyofola banobwereza bwawe bwali bwanjawulo. Yokana yawandika ekitabo kya Revelation. Mbulirayo omusajja abaweereza mulembe gwaffe nga ina akatabo ke yawandika nga kali equivalent. Ne mu America gendo banoonyi. Babenihini bajja wano Uganda ali mu kujja. Atambuza abalema. Sinalaba ko kubafunga bazukira naye atambuza abalema. Wamaanyi nnyo muweereza wa Katonda wamaanyi. Atambuza abalema abantu babaako ebirwadde ne biwona. Ajja Uganda buli muntu yesunze ngenda kutapinga otapinga mu kicho nakatambike namulako mu malalo ke batulaganga ali mu malala asasaba amaanyi abafu. Nze bisaya kumanya tonsetinga naye kikulu kye kino kyejjagala ensetegeere oli bwaba yanoonya amaanyi kale nga mutuufu yanoonya amaanyi ge yanoonya amafuta ge lwaki nawe tewenoonyeza ennyanja omanyi gyeri ate osaba ono akadomola kisoboka nange. Yes. From kanisa yaffe abakawona ensigo ebibumba bawera obujulizi obulaba mu ababeera ku YouTube channel yaffe live obujulizi weebuli nenga muli eyo nakasajja wali gayaza. Yes. Ababadde balemererwa obulamu ne bukyuka ababadde bagaana empapula zaabwe zakwatibwa ne bagenda ebweru obujulizi tuyina ntomooni nze ndabye ku Katonda ng'akyusa omuntu amaaso nga gaagira ne gaddamu obulamu. Namwe kanisa mwenna abakyusize kanisa yonna nga mwali bubi we mwatandikira nawo tokawulekayo Arise mwali bubi ng'enfuufu mu kyakyo oyinza okugamba oyita ku gundi Kasenge Road kama weebali nnyo ku lwa Arise. Omanyi you cannot testify. Mazzi ki gw'oleetedde omukulu? You cannot testify before being tested. Mulaba amazzi ago nabagamba omwoyo unene ogufugira mu mazzi, it's a marine spirit gutambulira mu mazzi. Mulaba amazzi kicupa ekyo mukimanyi kiddiikuula kyali njogedde ekibi Musumba ndagala tufune muliro ndagala tufune olunaku ojjoyogere ku gyenvudde wa Arise. Ebyaddala Katonda akoze omulimu ku Arise gwe wantandika waliwo akavidiyo kenango ng'okuye tuli mu kwogera nga mulina ekituuti wakyattaka wakyali kyakutiya
kibadde kyetagisa ekyo. So Katonda buli muntu yenna sebata Katonda kasita kutandika kitegeza bakuwa kujje n'abakuwa kutwala tuli mu lugendo tubyogera musumba kwa subi nti gwakukuta ne bakozesa ensobi n'ogenda eno mbunonya maanyi ga Katonda naawo woolyawo abantu mulekeredde amakanisa gammwe ge mwaleka mu byalo olw'okuba eno bateekayo sente nyingi olw'okuba abantu bakuŋŋaanirayo nnyo kyova babanji temugenda kufuna Katonda amanyi abayaaye bakuuzi tajja kubawa bakuzi yes kati balindide Benihini sente ezigendo saasanyibwa ku Benihini akawumbya kamu obukadde obugwamu twandibadde tuziteeka ku makanisa agabanjibwa agali mu byala agatayina ttaka banyaba ne basabo kino ekigambo kya magezi Benihini yeetaagisa mu ggwanga lino agenda kyusa ebyafaayo by'eggwanga byamagero ki balema tetubalabyeko nga batambula banji ekyo kyangu aleta Katonda kankubulya kanisa yebire ebyoluvanyuma Bible jegama nti awulitukambira ebyoluvanyuma ndifuke omwoyo wange obwe mtukuvu ya ino kola ebyo byonna obo busamambiro fa tukozesa bukozesa tuli bakoze tuli bibye bikozesebwa obukozesebwa buli omwe amaaso Benihini ajja is coming in tulindirira is coming alinga kabaka agenda bera ali wansi tulinze kati kankubulire katulabe bwana ajja Uganda bwene kwata omuliro waliwo akabonero akesimba yes fenna tuli baweereza banyabo ne basabo tuwe supporting tekuba kunyiga oko musumba si kunyiga kiringanga abasumba baleta abayimbi okuva ebweru mu Nigeria no basasula sente empitirivu ninga abana bafe wano oyimbisa mitwala 2 5 mu transport gunte yawo bujuli status kuteesa mu musumba mugambi mitwala 5 mu wajachi mukwata akadomola ku shero mufukira wanfuta geta adde ya bwaweereza mukama Do you believe What? that it's possible to cure from diseases like fibroids, hernia, prostate enlargement without surgeries? Yes, it's only possible with God Heals Herbal Medicine. We also have medications against ulcers, prolonged constipation, hemorrhoids, syphilis, gonorrhea, back and joint pain, low sperm count, high blood pressure, sinuses, UTI, asthma, allergies, sickle cells, low immunity, liver infection, kidney infections, etc. We are located at the entrance of New Tax Park, Hijab City Arcade, shop number GF34. We also offer banking agent services. For more information, call +256 70 60 64 923. God Heals Herbal Medicine. tuddemu amagezi ag'omwoyo bino ebigambo mwe abagala okunyimiriza okubyogera banyi bankubira amasimu nga bantiisatiisa nze temuntiisa kubanga simu abanteekawo simu abankola sitya ne bwenfa nebwenfunda obuzibu tekirina buzibu tukyakwagala muyinza okuba munjagala ate ng'ekiseera kituuse nenteekayo nentema kwegayirira Katonda akongera emyaka 15 olwawe nalwalira emabegakawo teweegayirira musumba nasaba nga n'okunca waki siremeza munyo esala nina ntono kati ono nakugamba wenjimalira toyagala kudiibuuda sala nemalidde kati kakule musumba nasabanga nga nina ne benkubira amasimu ati bangamba omulwadde takwata ate obuzibu ebiseera bitujja omwaka ogujja buulimba ojja kuwulira kyekijja omwaka ogujja waliwo omwaka ogujja ekijja mugenda kukirabako bade tusooke tumalize omaye ekkanisa tugenda eno tulwayo nnyo tusooke tuve eno tuddeyo wali akawumbi akamu n'obukadde obumeka obugenda okuteekebwawo ku lwa Benihini ajje Uganda amala aveewo Uganda ng'abadde alima lubode ng'okyalima kyokka noyinza okuba nga yasonze nosonda nga kankubulye abantu basonda sente naye ng'ekkanisa eziri mu byalo ekkanisa zaabwe tebasobola ziyimirirawo okitegeera abantu bagenda nyiga banyinge tukkirize tutereeze banyabo ne basebo tutereeze Benihini mutuufu oba si mutuufu itiizoke ne tukwate tutereeze banji beteese bali mu kusiiba bagala kutapinga mafuta lwaki ntapinga mug'omuntu kale katulabe bwe sitapinge muga muntu ne ntapinga muga Katonda musumba nkiddamu nga ndi ku expose simukiririzamu nga ki mukimanyi nti abalokola abamu tufaanagana ng'abana abasinze ebibumbe direct
omuntu nanywegera muntu mukulu ategera yambadde bijo nonywegera ekibumbe tufaanagananga bo atabo bansukako musumba bali era nakulina omuntu yasoma junior awo ne sikulabako omuntu yasoma asomye alina degree yes naye ayina n'abaana musajja mukulu nakomba ekibumbe nga n'ekibumbe yakirebe bakireeta nga tekisondako nga tekita yes nga n'okukisonda nga nakikola munyuwanja kanywa enjaga akwata n'abakazi ate baba n'ebiviiri abatamira abawunya akamwa Nelson record artist abasinga baba balastarasta banywa baba hayi always abahayire nina kibumba gwe no kisinza kikuwa omuke sebo nenge kisomesa kye kyasonze ne bakaleta ne bakateeka wali olukiteeka wali nga tekyetambuza no kisaba obulamu ekifu kyekiri Kristo malayika bwe yagamba Maria nga bazze ku ntaana ya Yesu yabagamba nti lwaki munoonyeza omulamu mu bafu awo sinza mu artist yakikoza at least sinza mu artist omulamu eyakiwumbye nagambe nanga kankole ekiti buba bufaanana na bubi bumenke bumodoli bali kankubuli ekirala mukama ansasire ne kankyogere nze nakola history nasoma history ebyafaayo nibyo byonna bye nagoberera bye nanoonyereza ku bajulizi baffe aba Uganda n'abajulizi abasinga obungi kati bano banna Uganda ekyabagatisako amanya bazeketta bani amanya gaabwe gaali ga resistance balina akaliro ke bakuma obuyekera bali bakuliyetinga obuyekera bali yes bali mu bya buyekera kabaka n'abajjawo ekyo mukyegaana temukimanyi nabo mbasoma history naye bakomba era by that time obumanyi history bwamala okubookya begatta aba protestant abakatoliki n'abasiraamu ne bawangangusa mwanga owolubereberye ne batekako mukulu wa mwanga then mwanga bwagonda n'agenda n'afukamirira IBECO ne baleka bamuzza kuki aninga amazo ebyafaayo bimanyi awo ku history webye ebintu ebikasasiro ne kati mugamba tebiriyo Yesu yalabikako kuolo era nakunoonya akugambe nti musumba Yesu yatambuza bigere kubire kawula ne mama Maria ne kawula musumba bitu byamba mwangamba kawula kizimu kya bwenzi oli alibu nakugambe kakubulya nakwagala itane wano mubatiza nakugamba abasajja abakulu ba minister abasajja ne bakwata obusimu ne mukama tumanyiddwa yagamba endalebeire kuli kunuma yokembo ine ku mama Maria endalewonye musoma nakunoonya mbisera bya mefuga bya bazukira gatoliwo nawe twalaba Maria Blood Delight Maria yasoka natwisamu eggaali oyo yali kawula tuba tuli awo omwana we Yesu wendaye nga naye asaze Maria n'abakabbomu Maria yasokawo kigula luggi Yesu wendaye n'asalako ebyamagero byatambya bwatukanga emberenge naye jjajja mwami abakusituka nali wayamanyi oyo mzajja amanyi bitu byafuga gwe obaya abantu bafuga jjajja mwami abakusituka wanditidde yalagera ndo abakimafi sikukoza kubyekisira nalaba musumba n'ingamba mbutuufu tukyalina obusimu ebyaddala nnyo papa bupapa okumuteekawo embeerera 7 zikolati balina okuzisala yes embeerera 7 gomanye emikolo egikola papa ono wakatonda kisikirize gomanyi kyebakola okukufuula papa omanyi kyebakola kisikirize kya Petero yali ye kati olowooza bano abagira wano abaana e Uganda goloza emitendera ki gye bayitamu okufuula ngomanye bibeeyo mbigo tetugenda ate bannange tutereeze amagezi geetagisa olwo ebintu nga byetaaga magezi yes Export TV to the world.